Museveni yalowooza nti ffe twazaalibwa mange yazaala kidoli bakiniru munnabisi mu State House mange yazaalako ekidoli nedda abo abakoddemi ba pulezidenti ono omukojo gw'abantu kalugire mutadde nayonaani ku bantu yennyina bwe yali amuzaala yemuyisa mu maaso fe baatuyisa mu kyava atujoga ffe banyaffe baatuzaala batuyisa mu nti yeyekka yeyafulumira mu mala okusikamu mumukka yinza okutukira wano obusungu bwennimi abantu bano nga bakuleesa obusungu bungi ebbanga lyonna oyinza okutafiisa ya muno abaana bange batasomye basomye abakubye abaana abasoma obusawo bayintanis mubakwate ekireetayo mukozi ate poliisi erina eddwaliro mubamakingi bwekijja okulwala kikube empiso nnya kife ekireeta mukozi wakyo kikube empiso nnya kife singa bakubaddeyo singa bakubaddeyo na results yafuna mu medical school asobola okujjanjaba Museveni apart from royalism nti kitaawe bamutta mu lutalo bakasisi beyatta naye tubona ebunene ddayana olw'okuba kitaawe Mr. President, Your Excellency, should Diana yesoma mu medical school alagira ate bakube police ekube kati muffe kye tuba tukola revolutionary mean mukwatako sajja agakubya abasawo abasoma kukireeta mukozi wakyo mukikube kiba kyalwadde enziku mukikuba musujja mukikube lya nziku excess kife mubikube ebiso bife n'abaana babeze mubajjanjaba. How can you beat up a doctor? Emasindi osomera emyaka mikambwa gwe abana basoma emyaka 5 gwe mulugosiro yinamu jeni yokuzaala abasawo mwasoma kimwe emasindi musoma emyaka emeka mungwa mmwe emasindi musoma emyaka emeka mukubiba dokita kisobola okuzaala dokita gwe abazadde ba dokita mutuveeko musajja gwe kyalikizadde ku dokita bizala babbi bambuzi bizala babbi bankoko nedda mubanoonye kyabasoma kyemasindi mbwaggwe wasoma kyemasindi emyezi 8 wepange kwasoma 5 years mubikube ebiso bife mubinoonye buli ekyakkuba ku muntu mukinoonye mukazi wakyo mubinoonye byonna gye biva mukazi wakyo wajja mutwale mukube empiso 10 ukijja mutwale ate poliisi erina eddwaliro ukijja mukikube empiso 10. Tubalamusizzaako bonna gye mutuusaako Ennyo gyebaleko ne mutabani wa Mmole n'amato ku Mirundi nga yeteekerateekera okugenda okumulongoosa. Muzeeyi wasiza otya ssebo? Byendi. I was supposed to be operated today, but because I don't trust many doctors here, the doctors that are supposed to perform the operation delayed because of rice problems. So I'm going to be operated tomorrow. And I have financial problems because for 10 years I have not been working. I cannot appeal to Museveni who has not attended to my mother, who was targeted because of me. I know that even if Museveni directs, the State House control will be directed to do otherwise. This is the reason why Museveni has not given me any money in the last 10 years. There's somebody also has been thinking that he can suffocate me in the financial problems which I cannot do. So for now you are ready to be operated on tomorrow? Tomorrow. I have to go. Whether I have money or not. And for me, but I have friends, amikwano gyange n'abantu bange. Many people don't know. Ebintu byonna kasito ekikola bakuteekawo akakondizo nti I rejected the appointment of advisor. 128 million annually sisobola zikola. Museveni yonkanyuka ku jirikiti kugasoolera. Omanyi kasito okkiriza tebakusuula ku jirikiti kitegeeza okkiriza kana ogendayo. Museveni yategeera nti talina kyakuwadde.
afuna excuse nakanyuka ku jirikiti naye cannot be a jirikiti man for 10 years sigendangayo era sijja kugendayo kati balina provision yaabwe eya medical care sisobola genda mu ddwaliro lya gavumenti to go to a government hospital I'll be handing over myself to a hunger man sigenda mu malwaliro ga gavumenti obanga genze kalaba sinza genda mu malwaliro gaabwe. I've been given poison. I've survived the assassinations. My family has been targeted. Yomwana agejuni yabamu kuba manyo kandiko. Why? Kandiko yatula ne munne ne balimba Museveni, batula ne bakola plani yaabwe. Tulimbe Museveni ti abanno kubagenda kulumba ekibuga bakyoki tudwaginge mukozi into the fracas. Oyo kandiko yakuba omwana wa. Buli mugga ali kusasula. Kandiko olutwe. Nze sisaaga no sisonyiwa kunsimu kabuli ne muggulu wali conciliation teri reconciliation stand tadda muggulu teriyo sirikolagana na kandiko kankubuulire kati Amawulire kaki omugagga nze nafaako okufaako omugagga kaki yafa last year. Yes. Nze navaako okufaako. Lwaki? Kaki genda obuze n'omukazi yafa negenda obuze abakozi ba kaki oba tebandabawo booza maama wa kaki oba teyandabawo. Kaki yampita lwali lwakuna neŋŋamba omanyi muhoozi akuweereza $5,000 konze gyaki jakuba mwana bakandiko yamukuba kandiko yamukuba kandika ajja kusasula kandiko wirupe n'abaana bo baliba n'abaana bo toyina baana gwe kandiko ti you have no children okujja konkokomyewo n'otegula ewaffe olijjanjaba omwana wange kandiko erinnya lya kandiko liyiza mu kyoma kyonna kandiko tasasula omusaala kuneereega nange ninamanyo gange abo abajozi wembakwatira bamutwala Sudan ne bamukomyawo erinnya kandiko teriyita mu bbanga teeka mu kandiko akomawo wa ejjoogo lya kandiko ndi mujjamu ejjoogo lyonna erya kandiko nali mujjamu ekyamuwulira yabulanga enziko kakati kakiyajja ngamba kakiyajja angamba nti mukozi akuweereza $5,000 konze gyaki abantu bebe bakuba omwana wo nemugamba omukozi tasobola kuba mwana wo nengikwatisi nenda kakaki kakandiko ne banne batudde mu meeting basalawo kuba omwana wange n'ekyo ekivubuka bwe tulikikwata kijja kwogera kandiko alisasula ajja bujja ajja kusasula wirupe enkuba gyomukubyemu kyali nabulanga enziko talina kwasobola kutta kandiko tewali atta muntu ono famire ye sigimalaawo neebigamu simalaawo famire simuyingiza tuleero oyo naye ayinza okuneepaakirako kandiko kakati nga kaki mulaga tionaani kandiko alinaani si mukozi yakuba omwana wa ono kandiko yakuba omwana wa ekino ekivubuka butulikikwata ate kandiko talina maanyi gakitta kyali badde yakitta dda kuba kandiko tujja muvunaana gye bujja ekivubuka ngekimwogere kati muyole alyokayolebwe human rights violation twaliwe Hague kakati bwagitunulako bwati kaki panikiti kaki yantwala mu kisenge nenkebera wonna nenge eddirisa liggule nenjikwata bekaki esasi bankwatidde ate tebanjaza bwe tebamanyi nina pisto apana bekaki esasi kaki tutula atutudde ku kitanda kye kaki neyeyambula essaati nandako olukindo nanga muganda wange olukindo luno olulaba luganya okubona bamulongoosa. If you want to find out the Kaki family ekebero babali tebamulongooseza maama we alinga mukyala muyema was seated there nga ffe tuli mulumu munda
Kaki bw'amala okulaba nga Kandiho yayogera ku vidiyo panikiti naŋŋamba kirabika abambadde information nti bantu bamukozi be bakubye omwana we bakyamu si bituufu. Nembuuza Kaki olinawo ku ssente za Uganda siyinza kgenda ku luzzi nesikima mazzi nakwata obukadde obwo butaano wali lwakuna nenve wa Kaki. Olwokutaano nagenda Gomba taata wange eri wakombola w'emattu gye nakulira ngende Gomba nendaba mukwano gwange twakula ffenna era namusanga musajja mukulu n'amanyo gamuweddemu enkumba emudu mu ttawuni nemunoonya nemuzuula abuli waliwo nvuga gwe nasomanga naye waliwo Tamale ku resistom waliwo abaavanga omusajja ayina ettegula nga wakava mu kibimba ng'avuga pikipiki bamuyitanga musajja wange nga be bakagga bali ku kyalo emaddu. Waliwo Sekkoba waliwo Ngwabuzito yali kiraaka yavuganga kapikipiki kagundi nga bwagiweta bwati Ngwabuzito Baale oyo mukwano wange gwe nasoma naye nga bamuyita Baale mu Pisiri. Taata wange yazimba essomero eddwaliro ly'emaddu nasomera ne bamujjulula namutwala empenja nzijikirayo Kkwo n'oluzzi lwasimangamu amazzi nga luli wansi awo omusajja yina tipa nga bamuyita Kkwo. Twavanga manya kitaffe eri yakala nnyo Obukatuliki nga misa tugisomera Gonde Buyinja Butoole Parish era omusumaali gwanfumirire Buyinja Butoole egondwaza ebbanga ddene. Kati twabbako ebinyeebwa ewaka ebinyeebwa emaddo twalina omusajja nga muyita Kalooli yatubulako taata yamujja waka yamujja waffe Kalagala n'amutwala akole ewaka Kalooli singa Kalooli is dead nasobola okuba nga abaana be n'omusajja omulala gwezijukira emaddo twamuyitanga ani sajja oyo yalina enniimu ewaka ng'erinnya bamuyitaani nga ye Musaakirisiya bamuyitanga ani kalinaanye eggombolola era we nali emaddu ye batunyumizanga sitooli Mutaseka musajja bamuyitanga Mutaseka ngewe waliwo enniimu nnyingi naye nga Musaakirisiya nali emaddu batugaa nti waliwo enkima eyabooka baasi neyabika nga ŋŋenda mu katale kabeeragayo bali wakutaano bali wamukaaga akatale k'emaddu kakati waliyo maddu waliyo mu Kiganda lino liraga eno etangayo wakinone etyo. So on Friday I have met Kaki on Thursday telling me lies that it was Muhoozi's agents who battered my son, and I showed Kaki a video clip where this man Kandiho. First of all, I have a video clip where Kandiho met with somebody and decided to deceive Museveni that Nope was going to attack the city and burn it. Byali bya bulimba Kandiho yali alimba ngali ne munne. Museveni panicked, but their intention was to drag in the army because bamulete mu violation of which, because in the case nti ekibuga kigenda kulumbibwa Museveni will call in the what? Nalabe bamututte ne M.i.S.O and Guno was mentioned Kandiho Muhoozi mwebyo byali bagala anda bagamba sababulira ti Bobi Wine bamuwa ssente bana abalwanyisa Muhoozi ne Eddie Mutwe balina abantu e Zimbabwe balina abantu e Zambia balina abantu luddawa Muhoozi bwajjayo omutwe bamuvunaane. Which is not it. Wela batandise owuliza obujulizi mu ICC. Ogambye ICC violation of human ya rights. Bulimba. ICC operates when the local court has failed. Batwala yebya olubiri lwa mumbere baabo. Yeah, you know, they are jokers. Provoking.
ezo zaali zaani drones zaali zaani is Nalweyiso connected to Muhoozi? Do you remember? That Nalweyiso confessed obutasoma bwe. We know where they are. Tojjukira ka Nalweyiso yayogera nti abakwate bamanyi gye bali obutasoma bwe obwa pittu yali amanyi abazannya ekintu. Every time Museveni came out to read names, the names was reading were of dead people. Yali amanyi abakikola nga bakandiko bye bamuzannya. Museveni yali amanyi nti kandiko yamuzannya tibamuwa amanya akasome nga amanya gasoma g'abafu. Museveni n'atuuka n'okugamba Museveni yatuuka okugamba nti ye nga pulezidenti wa Uganda ordered extrajudicial methods oyo bokisa ffe twamusse. Museveni omukulembeze w'eggwanga, can you use extrajudicial methods? Naye nga abamuzannya tamanyi nti kandiko yamuzannya ali mu military intelligence. Kandiko was playing with Museveni. Yeah, he knew. Kakati vundi eyo najja kaki on Friday he rang me. Naye nga nagenze ewa amalogo gange ganzija amalogo nakulaba nga olina abakadde wekubye ebifaananyi n'abakadde b'eggomba ekkanisa ebaba. If there is anything I trust in my life is witchcraft. Anti ebyange byawaka ate biyinza okunimba muzukulu ava ku magwe gagajjaji gwe nnumba waliwo ekkanisa bwekubye n'agiwuliramu ab'amaanyi ne bateeka kuta sajja kwolwo ayiwonota avayirebo wali gomba koze kandiko bwe yaddayo baamukwata banne. On Saturday I went to Kaki's place. The workers can testify to this. I spent there from 12 to 6 p.m. Kandi ndiawo aliwa kakyaliwa. I have a son ali mu security, a highly pressed security man. Namuzaala mu mukazi mu kyoli tebamumanyi w'amaanyi nnyo mu security. Ate linnya lyange si lyayina ne mukubira trace me where Kaki is. The boy rang me again. Kaki is having a troubled meeting with Eri Tumwine and Kandifo. He was in a troubled meeting. He had them shouting, Kandifo and Eri Tumwine. Oh, he's with the handiko and Eri Tumwine. Okay. But tutuka kusawa mwenda. He's coming. Olwo Kaki ankubidde simu aŋŋamba. I was wrong. It's not Muhoozi's people. No, the people who battered your son Akandiho and Eri Tumwine. But they have given me $100. He graduates from $50,000 to how much? Nze ne mbategeera amagezi gaabo. Baagala mbeere wano ono aletse $1,000 banzitire mu kkubo. Nagamba driver wange mujjukira. Saagenda na motoka ya gavumenti. I remember twava ku paal etugende wa Kaki. Kaki died in the hands of Eri Tumwine and Kandiko. Tuyadde mukulabika nga mulamu. Yaddeyo n'ababuulira. I'm not sure. I'm telling you my suspicion. Omwana wange yambuulira nti I'm hearing a shouting match between Kaki, Kandiko and Eri Tumwine. He was never seen again. Kirumira yejja kirumira ambassador wa Namibia mu Uganda. Seba president omwana watufuddako twetaaga $3.5 to clear the bill. Kandi Kaki was never seen again. N'omukazi we n'afa. COVID namuna gani? COVID namuna gani? Amangu ago. COVID namuna gani? Kati nze bankola ebintu bingi. I want to thank the professor. Do you see this seed? You see it? This is a meeting that took place yesterday at the professor's house in Colorado. In fact, when you look at it, it's Colorado. It is indicated. The meeting was attended by the professor, Mr. Wabogo,
Mr. Kagugire, these were the prominent people. Because earlier, they had offered me $1,000. But you people have no energy to shout at you. You sacked me. Not all of 5 billion, not a common donor. Museveni, Nankanyuka Kuba Solembwa, advisor. Nsweramas. Sini nyanga you. Nsweramas. Museveni rose up. Museveni humiliated him. That's why Museveni is keeping it quiet. They incited him against me. President Museveni asked me, do you know how to write? A press secretary who has served here for 10 years? Can I call him to go to the preacher? Oh, Museveni had never forgiven. The strategy was humiliate him, humble him, he will come back and work at all. To kill you, you will never see me in the state house. Never, never, never. And I'm overburdening myself, I can die here. Because of my anger. I liked Museveni, I supported him, but Museveni denied me, like Simon Peter denied Jesus. I see. Museveni denied me. Today, upbeat of Norwegian, no calling and others. Can I call a medical doctor? Oh. I asked the president, how does my blood status affect my work? It was after the praying over the tape that I asked the because I had lost. Subject was there. I had lost. I did not want to expect anything from President Museveni. Never. He humiliated me. He denied me like Simon Peter until the Kokokolo. The Kokokolo came how? Nolwisi n'amagumba go bajjagajjayo nolwisi ne bwe bali kuziika amagumba go bajjagajjaya nakalema ojja kuwandagala envunyu mu makati ga nnika nakalema olifa bakwokya mwenda namusonyiwa why mwenda wanted his job mwenda wanted ono yakukumi nanyina ensi yakukumi ataddewo mukwano muzeeyo after my departure. It's not going to take on set. Never to take on set. Nakalema medical president of Uganda was Nakalema given the time a president of Uganda. Manga go back to my Museveni at Moya de Kumajanja. Nino Kota Yuba Nim, Nino Gendo, which Dolly Shawi, but she needed them, but you can use a political Olw'Embeera. What I thank Museveni for is to provide the security for me. That at any given time, I remember Museveni physically. The Nsonga. Because I never entered State House again. I was branded out of State House like a chicken thief. Never can knock him in the car about the descent of consequence of Fanao. Consequence of Fanao. We are Zalam Nakalimaba. Yazali the way it is. They will end up every size. Consequence of Kumaram. Oh, Jozo. And at times I sympathize with Nakalema. Nakalema Rimsisi was Sumbosa, canteen Zamaj. How can she become principal private secretary? On a Wapi 2, on a toss. Do you know the history of Narwis? Narwis is in Musoka. Is easy to a Ssaako Kkwo. Narwis had married an Amini's man. They separated when the man was leaving for Southern Sudan. But the TV is because of Fumbiro, Mujasu Wami, was not a killer. How can a woman marry an Amini's soldier? Was Narwis not a killer? How did they find themselves to be married? Narwis was married to Idi Amin's person, was notorious in killing the people. Amin. Nini yali amanyidwa? Jovala baba yagenda mu nsiko. Excellent. Yali amanyi brutality. Yali abaddeko n'omusirikale atta abantu. Narwis was married to a killer. Idi Amin is a killer. They separated when the man fled to Southern Sudan.
nja kumulagako n'amagumbako baligajjayo mukazi gwe baligjayo amagumbako ne bakookya kakati yabula mayinja wa State House akabukedde mbwobwa obulo bwa State House yanneebigamu mukubye mu mazeewo kakati as I'm going, you see, when you are going to an operation, ever since you have been here, you have been seeing me shouting. These people don't know that my minds are not here. My minds are in heaven. Everything I see here is not useful. Because when you go to a hospital, there are two things. When you go to a hospital, where do you find the mortuaries at hospitals? At the end, somewhere. Why? They are put at a very good distance. Anti abafa bapajja mu kyalo. Emirambo gy'olaba mu mortuary giba gyavudde mu kyalo. The doctors have failed to treat these people. I'm going for a serious operation. But I cannot get money from Museveni. I don't want to die with Museveni's money. If I die, I don't want to die with Museveni's money. I was a rich man. I was trapped. I made a big blunder to work with Museveni. Museveni is a good man. Naye ina mukoddomi ani ku bantu. Eyajjanga apanga mu gavumenti ye. Munafumye mukazi we. Kale banavuma nnyabo munamboole. Ng'ayagala kongobya ku mulimu. Bali balowooza ndi mwangu. These people think that we are poor people. They have never looked at my family. We have never been a poor family. Temuyinza kutujooka. Namwe sente sizamu. Mutubuulirireyo yava mu nsiko n'akagaali. N'akamotoka ka sente akamuvaako embaga. You tell me, mumpe emitwalo 370 $7 mpe Muhoozi. Where were you? By the time you attacked me, Muhoozi was there. What element have you attracted me that you didn't see? Naye omulenzi oyo lwakyanya ennyo ku bantu. Museveni, tubuulire mukoddomi oyo lwakyanya ennyo ku bantu. Si yasoose okuwasa. Abaana ba pulezidenti kulowooza bawasibwa ba Katonda. Naye mwamutunuulira background ye. Kyavaanye ku bantu n'olowooza gwe ruluzi nti gwe ojja kuba Muhoozi osigalewo. Gwe yagambye okufa n'obutanyigwa Muhoozi tasobola kufuga ggwanga. Kale katulabe. Oba oyina veto mu Uganda ajja kufuga nawe akufugiremu. Naye mwali. I reported them to Museveni. Yes. Nakwata akatambi nga mwagala okubba ebintu bya hamu. Museveni yakafunye. He reported me to the president. Yes. I reported you to the president not to play it outside. For the president, he can handle the matter. Museveni is going to call the lawyers of harm. He's going to go to you judge with the. I hear the judge is coming tomorrow. He's going to face a tough Museveni. How can they use you? A judge? No, never go Yambisa. Kalugere told them in this whether this man reported it to us, reports us to the president. Yamugambi bagwa matago Museveni takwata ku case fight na ukakusasula Museveni yaliampa chimu yake 10. Yes, senkana mukoddomi we. Naye nga Museveni yalimpadde nga mama wange bamukubye olw'okubeera ye yamukanyuka ku jirikiti. Manga asula akaba, asula kunamo, asula akokolimanga enkoko. Manga asula kunamo nga abakolimira. Asula kunama. Asula akokolimanga enkoko. Asula abakolimira. Amakulu ge mumu agakubya Museveni yagakubya n'amukanyuka ku jirikiti. Kuba atya mukoddomi we, atya muwala we, atya mukyala we mbona mufu. Nze nga nvuma atya first lady. Me to abuse the first lady. Me. That first lady came at one time. Nangamba mwana wange Mirundi atukusamanya trap. Mwana wange atukalidde nnyo ng'ano ka lubindizi. Ayagala kutwala 5 billion ng'ozijje kwa. Enkyamu nniemu. Kati bakomawo. Mufuneyo ebidoli ebipya. Fe ebidoli ebikadde mwatunyamu dda. Ne tutegeera omumala okunya mukanyuka bukanyuzi. Kati mufune ebidoli ebipya. Instead of wasting emitwalo 370 ono mi nti nkomumane Muhoozi gwe wengane Muhoozi. You care about the future. Let me tell you. I want to thank the professor and Kalugire
Kalugire put up a citizen fight on my behalf. I get up for you. In this meeting, which I have, Kololo, Kalugire told the man, the professor said, sent as a Mwali Sisi. I'm not going to return your money. Get it over Joseph. Get it over Joseph. The professor said, emitwalo gitasatu mu omusanvu waliwo n'aleeseyo emitwalo emeka ena ngenda suba omusajja ono unconditional Museveni abayamba yamugambye bwe bagoba amataago Museveni teyakwata kukira sefaidi ffe tujooka abantu tetuwa ssente naye Museveni alowooza nti baffe yoyogala bakoddomi be ffe tetulina banyaffe basula bakookolima muzeeyi mayimazi asula akookolima asula akolima asula abakunamira yayina amagulu ge nga malungi era yagamba nti singa togenda wa Museveni oyo omukazi gwe baakuba naye Museveni atasaasira Museveni atajjukira Museveni atatulowoozaako naffe tuli bantu tumukoledde ne Museveni is not a bad man. Yasooka ne tutuula ne tukola apology wa facility. Nekana ngalwawo kanonyo. Lwabwo ogwenga nna osigadde step age. Singa bano tebayambye lwabwo. Singa Kalugire tayambye lwabwo. Singa professor te abadde asigaza stage age agweddalu. Mbadde nyamusuula eddalu. Wabwo abadde asigaza stage age agweddalu. Mbadde nyamusuula eddalu. Museveni ategeere ninazola waategeere. Nine kanisa, kanisa tejoge. Siri tuulako naye ku nsi mu Kabuli ne mu ggulu. N'ojoga amaka gange, n'okuba omwana wange n'okola ki? Emyaka 10 mubano denja kujja mbega siri beegayirirako, siri nnyo mu State House, siridda mu kukola mu gavumenti ya Museveni. I lost. The only thing I talk about Museveni, security. Mberewo, komewo nyambe mukoddomi waniyeko. Alika tayinza kukwata pawa eri wa muhoozi. Ekidoli bakitutte dda. Mukwano bakitutte dda. Abakyagala bakitutte dda. Mujoba bakitutte dda. Ekidoli muhoozi yakitutte dda. Ekidoli yakitutte dda. Muhoozi yakitutte dda. Kyonoonya bakitutte dda. Kyonoonya okunywamu bakitutte dda. Ekidoli bakitutte dda. Ekidoli bakitutte dda. Kyonoonya okunywamu bakitutte dda. Wakiragayalira bakitutte dda. Ekidoli bakitutte dda. Kyonyamu bakitutte dda. Kyewanyamu bakitutte dda. Kyoyagala okunyamu bakitutte dda. Muhoozi yakitutte dda. Ekidoli kyo bakitutte dda. Tojja ekinyamu bakitutte dda. Bambi bakitutte dda. Mukwano bakitutte dda. Ekidoli yakitutte dda. Muhoozi ekidoli yakitutte dda. Tojja ekinyamu bakitutte dda. Toliddamu kinyamu bakitutte dda. Omuteesa oyo kyemugamba anfuula ekidoli komewaniemu ayongera aniemu naye bonna bakayanira pawa talina gyagijja kati yasaze okwekweka Museveni whether you like it or not. Museveni will go. This is a younger man. Of course. Waggulu olutalo ku muvubuka omuto n'oleeta Kenyans bamu humiliating kakati kana akatambi kagamba akeggwe akaluli ayogera siri wagirako muhoozi nja kwagira Museveni paka tuliza ate one nga Museveni muhoozi tasobola kukwata power. Let me tell you, I've written a book. I will vote Muhoozi. Muhoozi will be on the ballot into the 26. Ekidoli bakitutte dda. Kyonyomu bakitutte dda. Kyoyagala bakitutte dda. Okukinyamu bakitutte dda. Toliddamu kinyamu bakitutte dda. Ekidoli bakitutte dda. Kyonyamu bakitutte dda. Kyewanyamu bakitutte dda. Kyononya okunyamu bakitutte dda. Tolinyamu bakitutte dda. Tomulinyamu bakitutte dda. Muhoozi ekidoli yakitutte dda. Tomuliddamu kinyamu bakitutte dda. Ekidoli bakitutte dda. Mbundi kidoli yaddemu aniimu nswera amazzi myaka 10 nga Museveni tyabadikina. Kakati ono ejjoogo lirimubiddemu sente bazimugjeeko azijjayo sente bazikuggyeeko Kalugire
Museveni bwe yabawa ssente zange baziremera ekimasikamu bye eyatwala ssente mumanyi eyanziyeko ssente mumanyi eyazitwala mumanyi mulenzi gwe gwewayogera nti ssente aziremedde ng'ogamba Uncle Sam mumanyi oyagala okunjoga mumanyi naye Uncle Sam aweereza ssente dola $20,000 olutalo luggwe lwongereyo kati gwe lwongereyo mulwongereyo mulabe nedda mulwongereyo kuba nze sijja kudda nakkiriza okukola ewa Museveni nakyomera. It was a political blunder. I regret the day I entered the State House. Okusanga abafuula abaana babanamu ebitoli nambinyamu yomusubira gaba bakinyamu akiganye kwa kujiriketi Museveni tamanyi ssente ffe tugenda kujiriketi kwasula embwa advisor nswera amazi beti ya ssente nswera amazi nyopisa nswera amazi nswera amazi. The professors worked a good formula. Give me my money and I go home. And the professor said that this money is paid to me tomorrow. But tomorrow, put them on my account. Genda obuzuka nakabona ka State House Ssaako kemukubira amasimu mu public service akakoba kakubira amasimu mbwabubwa n'amafuta n'okajjawo mulenzi gwe motoka yaki etali mu mafuta taka yowapeeka oluso mukozi yekikomyawo nindi motoka kikiwo mulenzi gwe okubya emyaka 10 paka nankutuusiza wano ne banno bonna nabagamba you can make somebody a victim. Professor Kalugire and others bamugabira kakutuleeta ko bujozi mulenzi gwe yafulimire kanda kane kalubindize ne kalu sente zo bazikutte. They have decided to give me that money. This is the best solution. Mkwate sente zanu musika ku account even if I die because I never work with you again. And I wonder if somebody rejects a man who is working in the Bank of Uganda, the director of currency, it tells you that that woman is not interested in the money. I went to Salim and talked to him for 4 hours that this younger man, Nisente Bazakatinga Ngamarugo, Yarete Mitwali, Tani to Kate Mujoge Savan, Kakati Muhoza again at Kati. Either the trains of Quaker Yamkos, Trasobolam, because you're gone, because they be baby. What Museveni has to do, Omulenzo na Mukulira farm is Zimbabwe Duke. Museveni should buy a farm for this arrogant man. Kuba bajoze bayitirivu nnyo abajogeddwa. Ekiwumulo kiri wa Muhoozi. Abanyereddwako ennagisi. Ekitambala yina ekitambala ekisangula ennagisi ya Muhoozi. Ffe abakaabye ne banyaffe abakunama abakolima asobola obasangula amaziga Muhoozi. Abagiddwako emirimu gyabwe asobola obasangula amaziga Muhoozi. Bakadaga bebajozi bamujja kubwa sipiika ekyo ne baleeta omulala balumumba bebajja kuba sekitale ejjano ne baleeta Tadongo nga bamuzomuwaganira. Ekiwumulo wa Muhoozi. Muhoozi yensi entukufu. Fenna tuli wa Muhoozi. Yatujoza ono yabadde atujoga nga yagala obwa president. Ye is the most hated Ugandan. If Museveni doesn't know, your son-in-law is the most hated Ugandan. Omuguluminga ate n'amwongera n'amwonoona. Oyinza okuddira omuntu atalina musiri gwa mwanyi n'omuwasa $2 billion agulemu n'okwata kala kasiru k'emmengo bukasitowa maani. bamukwasiza kasajja konna kagambye ak'emmengo kasajja go bw'otava mmengo ngenda kuba butamye ngenda okuba butamye emyezi 3 bajja kuba bamanya kasajja gweva emmengo bw'olimirayo ngenda kuwanuzaayo nkonyoko manyi kava emmengo ngenda kuba butamye nkuwanuzeeyo enkonyoko ngenda kusooka n'akatambi ani yakolagira oleete owinja ddoola emmengo kasajja gwefuluma emmengo kasajja gwefuluma emmengo Ssaabasajja Kaba yamba akasajja kano kuba kajja ogamba mutekakuba kabaka bwami bukajja nga sinnakakuba waliwo ne Lady Merchant from London naye kendi mukwatako kubanga omwana oyo Ham yamuzimbira ennyumba Lady Merchant from London. Family yabo ba Lady Merchant from London. There is a man who's taking the one-man delegation after Mutesa had left. Yani
yani leti merchant from London jojo woman kye yakola ekifaananyi nkireete kasebugwawo yekola kasamu kibuga kubanga mutesa mwagalira ngo omukazi mbakubere sebugwawo ngali mu kibuga yekola kasabu ati oyo nabosa yalina obwete Singapore nabosa wali luddawa kube family njimalewo akasajja kano Ssaabasajja Kabaka fe abenjima tetufukamye nalifukamidde akasajja kadde Mmengo nga sinakakuba kawiisa weekwase makubu yayambala akasajja kafulume Mmengo akasajja ensi yakakyawako kagenzi Germany gwe oli bamwotesa ate 2 billion olina mwenye gwe kasajja gwe kale nolaba akakolwa kazanyira mu nnimiro ezataganya banya nekisebo Kisubo kino kutoka kiringa uju so kutoka sebo yali uju ngaje omulamu ebituli atekera akotodedire jamani kalinyoko kasajja gwe kasebo kali kavubye eddimu kasebo wako kali kavubye eddimu maloko sika mu hizo kutukira wano obusungu bw'ennimi but I'm a happy man. The professor has solved an impasse that had eluded Museveni for 10 years. Kubanga cha family okoboti ya family yo family za fezo tezirumwa nga muntu yoga nga aba family yo batuyoga Museveni yaloza ntife twazali mange yazala kidoli bachiniru munabisi mu state house mange yazala kai kidoli nedda aba bakodde ba president ono mukojo kwa bantu kalugire mbutadde nayona ni yakubantu yenyina bwe yali amuzala yemu isamaso fe batuyisa mu Chapati yoga fe banyafe batuzala batuyisa mu ndiye kali yafulumira mu kiri chenyiza no kuba wano nizo kikubawo abantu bano nga bakulesa obusungu bungi ebbanga lyonna oyinza okutafisha ya muno abana banga batasomye basomi even that money ate abazitikamu alizitutte waffe mu nsozi nayovuola n'amakane gafa n'omukazi nadduka tewali we yadduka kaligundi kamuntu amulina oyo tosobola kugenda gwe oweregera ku baana ne kaluwindizo mbu I have a salary resolution nti gwe salary resolution osanze nyambadde ki osanze nyambadde ki fulu uniform sanze mukutiya wait for me for Sunday resolution. When I contract my wife and my mother-in-law, I will come back with the Sunday resolution. Mbudding until you're gonna close it. And that's them. Nesuzemu combating and come abioto to Amarakane, no Joseph. The joke of the or was a singer Simugumu, Gasina Kanisa Singani Muram, Bagadeza Kobatio Consis. How have I survived? Mbawereza, Namuwereza, Baneva Muyambi. Do you know in boxing what we have a solid tower? Ngaba bia konde ni bakubana inga kutucha ina reasoning bia kubine mu bakuba paka ba professor bakoze ate professor wa Museveni professor wa Museveni yes professor yagenda Dar es Salaam nga Museveni yamutumye ngamula ni Dar es Salaam ndamula ebyuma byange bikwata Afrika yonna bitobisobola olunako ebyuma byabalema naye information yemba inako kati mukwate sente zange musteke kwa account dole mitwalaga tizisinana baba ndiba ina wasatu musa gundi anko samu yawiriza dole mitwala abiri ate mwanange professor yasoka nazibajjako nazibala ngoli onza aleta azibala but omuti yenda waka ndaleka tumwebaze nendeka mwenda basala mundi yasigala oyo tumuyita ddongo lyabwe kale yasigala asigadde wo paka ne kalugere lwamuvuddemu ate okuva kalugere lwazze akatambi sikyakakubika kasigale wa Museveni akatambika sijja kakuba nakano sijja kakuba kubanga ejjogo libali kumazemu gwe eddego liri mubaddeko nabuuza omuvubuka oyo navana baalika mukazi we nani
If you evaluate, before you attacked me, and after attacking me, what success have you made? The quarter million, I mean, to communicate, but came some. Talk about some. That younger man was one who they put under house arrest in the Serena for a week. Charge what to say. When you go to me, damn you, not okay, Waka. Nazarawe ya mujayo ngakuba kiruga yaduka akasajja kamujimbirayo gwe tokola assessment nti omusajja gwolwana naye alina eddogo ly'amaanyi gwe tokitegeera gwenkubagana naye fe waffe waka maama waffe twalinawo omusajja mpaka singa bamuyita Minaani. Many people wrongly believe nti Mirundi Minaani Mirundi ndi abalundi batuuma amanya Mirundi linnya ly'Abaganda very powerful name. Fete tubeeranga kokati okuva mu ndagaano y'olwendo tuli bagagga. Kitaffe tuli abaana batono nnyo yatulekera yikalusa ngonyo nze yalekera yikalusa nvumonka omukogo oniyo gwafuula ekituli n'ekirimu kikomewadde mwakiniye yikalusa nvumonka ezettaka nti gwotuniemu mukotuniemu boneddo nti mukadde mu Museveni atuniyamu agenda okuluzinga pawo naye ffe ettaka lyaffe libaddewo okuva mu ndagaano y'olwenda ate baatundako twagabana ettaka libezinkani olyoka otuniyemu omuka atuniyemu atunyalemu tujje nga tubafukamira mmaze emyaka 10 sibafukamiriddeeko temundabyeko ku mukolo gwa gavumenti gwonna temulina we mundabye tewali we mundabyemu namanya njamukuba mujjewo najjawo omanye nti omusajja muppi ennyo yajjawo dona n'amudusa this man must go to new vision nswera amazzi go omujjawo namutwalamu. This man thinks that I took his job but he must know that he lasted there for a long time. Undership nolimba sitadinga obujoze bwammwe mwe temwategeerako nti nva mu famire engagga be muniyamu ne munyalamu bava mu famire enjafu amweducated wadde Museveni yasasula digulizi kale tegere omusajja Museveni gwasasulidde omukono amuniyamu n'akombaline ng'amuniyamu ng'ayagala bwapulezidenti obufunye obwapulezidenti obufunye you must humble yourself to Muhozi or to run away into exile. When a robber hits the door and does not open, he runs out of being Mukutu, Bimukutu. The one you took a Museveni. When you took a Museveni, whatever all you go. No, Museveni, whatever walking the Kuba, you are younger than Museveni, and the Muhozi is young. But when I took a bit of such a Mama, why I could go need to Magala Bidia, Mukutu, the Jogo could win negative in Kusuni. Gurwana ne Muhozi, Nzangi was constituted to go on, long in a small review me. Ojja kulabanga businesses zitambula. Ne businesses zonanzi roze. Zonanzi roze mulenzi gwe. Zonamba denzi roga. Amatele bakagoba, bulimule bakigoba. Kakati abasajja bagobye obuwunga. Obuwunga kati tebukyagenda. Ante kubulya bakutuuka babu. Yekukumi. Wayinza okuleeta obuwunga obw'obutwa. Naba mwe benyine bakiriza ndi mulimu obutwa. Mwabutaddewa. Nedda mwabutaddewa. Kakati kuba ekifaananyi gwalabye omulabako. Yera ganga balizo gwe buwo. Yewa export promotion. Kikyamuwesa ziri billion. President Museveni kyatamanyi. Export biki? Family yerwanagana. Until he prevails over his family members, they are using malice. Waliwo omu ku ba family members be yatwala gold e Kenya. Nebamusmeletingire entebe smelting plant yatoka Kenya ngavu ani yatiteekamu munnaabwe ne baddira kasooli namuteekamu mu moisia ab'e Kenya ne bamugoba ani yateekamu family member amagi sente zange ze yatwala yasobolamu magi ne gafa eryo ddogo lyange lyennyini lyamuba tuyinza kukozesa sente zange n'ekyokolyo bwemuli balokole obulokole bumanye ekkanisa nti omulokole ajja neyepangira ku bintu byange ebyo bimubeggo mwenda mu kyaki bimubeggo mwenda kyekyange temanyi abalokole ogirabamu pasita nze ogirabamu enanga ogirabamu kwaya masita mulimu muliro gwokwogubungujja kasana gyekakoma yonna ne bwobaanika baku ttaka akakasana nga nakataddimu ka myaka 10 nange nzize nkasikira nenkateekamu nenkukumiramu
ekyokwekyo kyolina omutwe erikugwamu kyobola nze nebatunduyanga mumanyi tebasobola kumpamu they cannot kill me tebasobola ba business nambadde zirozenga nzibazeewo let him make an evaluation nti bukyanumba musajja oyo nkyalina success story bantaddeko nano house arrest mbadde mutwala abadde ekyo kufiirwa ne mukazi we anobe ali kati yekwese Museveni amutuwa sente semaya value addition kobolire ebyo na Museveni ayongera mukyayisa abantu Museveni would use proxy ayagala amulagi abantu ne bogero is the most hated Ugandan kati sopu Museveni yamukyayisiza abantu ayagala ntebe kyo tayina musiri kwa mwanya amataka g'ennyama yiye ekikyo no kingo mwongera n'ebirala Museveni is encouraging his son-in-law to embark on the self-destruction mission. Oyizo kwa mwana w'emmere nyingi n'alwana. Museveni is forcing this man. In fact, the way you know Museveni, I think Museveni is doing reverse psychology. Omukyayisa abantu. Lwaki tabiwa mukozi? Lwaki mukozi bakugamba nti yalidiriza delegation ekule mmundu? Why? Is hiding him? I see. Omukweka onona Museveni yanona mukodobe wowe namukweka. That's how I look at it as a political scientist. Nti yimukozi tomulyanga konti yaguze tank enfu. Tomulyanga ko mukozi yagenze okula abagula gambutusi. Teyolyanga yo. Batambulanga n'abasikala babakuuma president. Obala ba uniform y'amagye gye tugenze ennungi nga baga if afende mukozi sees this or he buys it for us. Omulaba ayina gy'alaga Museveni ono ye ense mukyayo gyamutwala buli omu n'amulaga buli omu n'amuteeka mu butaala buli omu mukodomi n'amuteeka abantu bamukyaye nnyo is the most hated Uganda naye nze mutadde kakati finally I've told you. Do you trust the doctors where you're going now? My two sons are going to be in attendance. My two sons are going to be in attendance. But it is against the rules of but they be observant. They must attend as observant. I even need to trust the doctors. Omanyi nti luli dokita baali bamuguza nziti yadduka n'okudduka limu abuswiri bano si bantu abantu bano si bantu mubalaba fresh n'amasuuti baneregamu nekyembakoze nkyebakoze balumba emandwa State House muli balokole bwe mubanga mufeetinga abantu abajja okukola mu State House mubabuuze baddiini ki temusobola kuddira omusajja musamize enkansi nemundeeta mu State House a center of humiliation mbakubye ne State House n'enjinyonyo mbakuba nembajjawo singa tabadde ate professor yabagamba mu 2014 that man will never change. I know him, he believes in his dignity, cannot even bend an inch. Ya mugambye nadduka sente zino azimujjawo oba zaagala muzitwale ezize muzimujjemu but you continue attacking him. Ate why? Omwana abadde ayagala ebbeera ate bw'omuwa ebbeera akuddamu nkuwagaza ekiggwe bwensi yakukyawa dda buli omu yakukyawa buli muntu yenna omujozi recording zituziina joyolalamu obutabi bw'omukubi kati is a battle between yandi mukozi abaana awangula munne obaka bwewekeka muwingizira Museveni owangula mukozi omukozi n'okuba omukozi ku gakuweddeko ng'ayombera kyasaka gwe waggwamudda oyo yaggwamudda Museveni yamwonoona dda n'amumalawo ensi yamukya buli wamu wonna ekyo bw'omulaba ali mu ttwabo n'alyoka avaayo neyeteeka ku kitabo kya mukazi we neyeteeka ku luddawa neyeteeka ku ki ze nkusonyi era kati genda mu kyaki yange nsumulula emizinga kumusomololako emizinga is going to enjoy life better than before. Ave ku mukozi akole ebiri awumule go to your farm duleke kakoza mutale who is looking for kakoza mutale once Ugandans see you hiding humbling yourself tebajja kuddamu agende ku farm ye aleta abazungu sezala bamulete abazungu bamanaginge properties zaina massive wealth ne tasobola ajoka bijoza buli wali sente n'ajofukoleyo buli wali abali mu finance azikoba n'ezivayo bana abakuba n'abajjawo n'akuba buli muntu yenna bamuyiyakuba mama obusungu bwalowooza nti abo abakola ministry education bwe balita siiri nga ku mulembe gwa muhoozi ani abajozi Museveni yasezaamu kampuni ya 100 gagamba yes
it's like any other Uganda. No, it's not like any other Uganda. Would be dealing with important things, real estate business. Would be having a charity to educate children. Yes. Yes. And a privilege. No, is the most hated Ugandan. If Museveni doesn't. Even Konyam Bechu, Nedikulam Bechu, Mukaru, Nedikulam Kuba. But she is so serious, and the way you cause them evaluation, and I support Museveni. Naye kukuba obutambi nga bulijjo omuvuma nti akadde nedda nkukuba obutambi ng'omuvuma bulijjo nti akadde asaana genda nkukuba emulenzi gwe ne kati olutalo luwedde the battle has been solved. Said money a date may become a melody but it never decay. Even if I cannot educate my children who have not gone to school, but at least they live in Jabisa. Eventually younger than day. Na kwata bilioni zanga 10 kwata era professor ya Muganda sisi dole mitwala ana sisi mirundi zababanja mirundi abanja bilioni 10 au Museveni ya movinga ina ampe bilioni zanga 10 ngende wafu nenga msikata mpagira mukozi Museveni siri dai Museveni cannot give me any job. He humiliated me after working and mange bamukubi ali nsasulaji Museveni tayita kumpa mulimo nengo kola katusigalenga tuli bamukwana. Do you know nti mpandise ekitabo nti I will support Muhozi or Museveni in 2026 because I know Museveni must talk to Muhozi. If Muhozi decides no oyo mulezi akuba Muhozi bwana banka yongera mujoga Muhozi ajja kuyimirirawo against his father. Abantu bakuba mujozona yetadde Museveni bajja mutundula mu Museveni. The only solution against this young man who was undermined everybody, but minister bani never kwatako nachobe notaganyana nachobe kaba masika ka bawo. I have evidence record nacho the only friend of him is Nankabi. Yamuwa 5 billion akubena Nankabi beya nako we bali balonda kadaga omwami yabayita emunyunyu Franka tumwebazi Nankabirwa nebatukana okuleeta ogwanga mu parliament ogwanga Franka tumwebazi ogwanga kiwanda wando yamukuba namugira wonna dulya naye namukuba namujawo kiwanda namba siri kumanyuko sika kiwanda bamubane bamutire ewayo nti kiwanda be nejokole bambe katambula batambuzi kati baka bane bakatuza kotaka basoka baka yamisa nika bana dulya baka bentwe yonna no katambula batambuzi bane bakajja ne mutuwalizi mukali jobulezi kasajja kwikiwanda yowe jobulezi omukolo ono yakokozesa nokanyuka ku jirikiti yakokanyuka kasajja kwereka kwerega tukagenda ku media institutions bakuba kiwanda bakuba wakuba naduli nawe ne bakuba mutuogo bakuba kasikaza bole bukereka nabo nabo bagende munyonyo omukulu oyo yabasubiza okukadde 10 kwe bajja kokadaga bamala kujja kokadaga najja kesimu nina video kamukwano kwa mubuuza. You mean you are not going to give these people money? Yes. My father-in-law told me, you don't give people money without a purpose. Dukana tuyabawo. Abajja kokadaga nga basubiza milioni 10 teyabawa. Nina video. Obadde kwambala kana nange mukalulu benku malewu professor kuwenyeza. Don't pursue me again. Nkulesi. Let us appear as if we've never seen each other. Let us drive in the same lane in different vehicles. Ndikanange buli omwate munne ntanange nkute. Faba samize tukuganti gulente nkute. Gulente nkute. Abasamize tukuga gulente nkute. Enteta kati ntakole ebyange nta mulenzi gwe nta. Kati muyiribye myaka beka yajanderegamu abampita mwafu mi ngenda muniemu fuke kitoli mukiniemu komemo mukiniemu
Twalina sente nga temuyina. Mwatu temutegeera nti twalina sente ewaffe. Ani gwe mutuuka gumunyamu. Twajja bakolera nga mutunyamu nga mutufuula ebitali byomu nga mbiryamu. Yefe wankwana bubi. Nze sijogebwa. Yayagala 5 billion zisemmeka. Singa tabadde handouts from me. Sizala singa yafuula dda enkuba gye nkubye mu bizinensi ze. Nzikuba. Buli kaseera nga ali kumbira mbadde abadde asigadde sitokwe agwa eddala. Kuba abadde nnemeddeko ng'ebintu byange bigana naye lwaki tumukubemu eddalu. Agwire iralu. Abadde asigadde kugwa ddalu. Agwire iralu. Kati bayisa bumissionary bwezi. Yakubuuza mzee ku byebukedya. Oyo gwe banoonya bamumanyi. Olaba nalabye n'obwamuleta nga buwandi. Museveni n'abamonita abali bubi. Kati bumuddukako. Ani yamuleeta? Who organized a meeting between the speaker ne Bunne Zaake? Njikukubira video njikukubira. Video yagikola. Oyo yennyini abaddaaniya ku bantu. Omwana be Museveni gavumenti ya Museveni yonna n'agikuba n'agijjawo. Bw'asonsekamu. Ani yaleeta olanya? I prefer to work with the Northerners. The Easterners are fools. Baganda good at business. Mbadde mwagala kubbira ebintu bya hamu. Baganda only good at business. Nebanyankole must have everything in Uganda. I know. Museveni does not want to hear this. Kakati kakuba mbadde ngenda okukuba obutambi abantu okubamanyiira gy'olaga yonna. Bakusevinze. Toddamu kuleeta lutalo. Toddamu kuleeta legere. Profesa akuwonyezza gy'obadde olako tewabadde walungi. Badde ogenda gweddalu. Badde obulayo step eji bakusibira enjegere mu State House munda. Museveni si musanyufu ku bintu by'ebukeddi ebyo. Si by'ebukeddi. Museveni wants to make a legacy. Yagenda mu nsiko nga babbye obululu. Do you think he wants to preside over a system ebba obululu? Bantu tebakimanyi akagwagwa. Ate yakyakifaako yanoonya legacy. Kankubuli omuntu yenna kasaakadde wasoma nnyo mu kyaki. Omusajja eyali omwenzi ennyo tebatangana na mukazi we. Abaanoonya legacy mu bukadde. Yafuuka maama. Kagayoli. Mulinye, you have stepped on many toys. And I'm bringing a referendum to tame Parliament. Parliament must be tamed. Either to give Museveni, President of Uganda, more powers to tame Parliament or to create a Senate. But amateeka gonna ge baliyitaga abubi gali sponsored. Nabokende bakubawo tambi. Kiri gwera mu Parliament nga ntulise. Omwana gwe yakyabayambyeyo. Singa tewaliyo omwana nali kubye butambi wali buwulidde. Kyali badde kidudumira. Kyali sembi okududumira mu Parliament. Tewali wali mu Uganda atuuza lukuŋŋaana lwesimanyi. Anybody who instigated this violence. Museveni went to the bush for what? Big elections. Yes. And he's retiring. What does he want? Political science. Museveni wants to retire. Kati ajja bakwata bonna. Buli kintu kyatwala Museveni mu nsaka ajja bakwata. He's retiring. Tukita legacy. If President Museveni went to the bush after the elections and the bloody war nemufiiramu abantu, okubba obululu would be ate yamanyi nti mutabani we ali popular teyeetaaga kumubbira ekiseera ky'okubba buli kikoze eki kakati Bobi Wine yagenze abali mu gavumenti bebamuteeka musee amutaliriyo tayina polling large crowd which you cannot convert into victory is wastage. Ng'omukazi alina olubuto ng'alina akaana kamu. Oyo Bobi Wine yamaze kwogererawa ku radio n'abakuŋŋaanya. Even me, when I go up country and I talk on the radio, by the time I come out to people gather, I see. Tayina kantu nakamu Bobi Wine tayina. Oyinza kutuma bw'oba yagala omwana we abeere bulungi mu future omutuma linnya lye yafa
Nento oyinza okutuma omwana w'erinnya ly'omugenzi nga yali musiru yali mbwa yakukyala. He was defeated. Mwiru was defeated. Kakati what votes does Mwiru bring to you? Ono mukwano gwange mufumbira was defeated. Ati kubuulire ti if you can do we need it? At this time do we need it? Bakirolo babeeramu anti do we need it? Bobi Wine tapulingangako mwala ajja crowd did he convert them into victory? Mbubakamba Museveni lemerawa mukozi sola kuba Bobi Wine amubye n'amugjawo amubye Bobi Wine yeepangira mukozi ono yo mukozi evidence weeri nina obutambi ng'ono yennyini ayisa abannuupu abawa 5 million each bamubuulire amanya gaabo be balina be baatwala Bobi Wine yali ya ssente mbwavudane mukozi wajja kudduka olinga kategule tegule awaza misango gyambwa yalidde enkoko n'omuteeka kugwa mukozi tegule yali awuzizino entweyo wajjitegula era nga namateeka nalusanja bwagamba oyo wasipiisi nalusanja awoza gyambuzi nga yalidde amalagala balabe musango nalusanja gwawozeza nedambulirayo nalusanja awoza gyambuzi nga yalidde amalagala mbamuleete ku muhoozi baloyo abatuufu bonna baagamba negamba booli abakubye abaana abasoma obusawo bayintanis mubakwate ekireetayo mukozi ate poliisi erina eddwaliro mubamaakingi bwekijja okulwala kikube empiso nnya kife ekireeta mukozi wakyo kikube empiso nnya kife singa bakubaddeyo singa bakubaddeyo na results yafuna mu medical school asobola okujjanjaba Museveni apart from royalism nti kitaawe bamutta mu lutalo bakasisi beyatta naye tubona ebunene ddayana olw'okuba kitaawe Mr. President, Your Excellency, should Diana yasoma mu medical school alagira ate bakube poliisi ekube kati muffe kye tuba tukola revolutionary mean mukwatako sajja agakubye abasawo abasoma kukireeta mukozi wakyo mukikube bwekiba kyalwadde enziku mukikuba omusujja mukikube lya nziku excess kife mubikube ebiso bife n'abaana babete mubajjanjaba. How can you beat up a doctor? Emasindi osomera emyaka mikambwa gwe abana basoma emyaka 5 gwe mulugosiro inamu jeni yokuzaala abasawo mbwa gwe mukanoonye nga bwe tugenda okunoonya bino nabagamba bikuba boda bagende bezitunde ng'ekizibi tujja bakuba mu mawulire tikyali kya poliisi ekatwe tubinoonye oyogere boda gye watwala tutunde ebibyo tukutwala olima akasanvu ng'osasula boda gye wabba mubikuba ebifaananyi kali mukampala kalinga omusumaali bali bagenda kabatula nakino ekiri ekyengera ekitaasoma bali ekisajja ekyo bakikozeseza nnyo bakitwala nekikubaani nekiddako nekirumba omuzikiti gwe kampala mukadde nekiddako bali bagenda kubatula kesajja kwe wumula genda bamalaluka ekitawe yagana okusoma bakifubutula bakikwata ewa Bobi Wine bakabanga nebakitwala era tikiswala kyakomewo sajja gwe wavawo ka gundi nakuwangula tojja kutawaanya bantu tewali yakugana kusoma gendo bakikozesa kigenda kapala mukadde nekajja mumoto kata akasajja nekakikozesa bali bagenda kibatula baba kyasirika nakala kalingalo kati kalagero kwonoona ekibuga oyo omukazi nga namukubye obutambi amasimu agajjawo nga nakubye omukazi oyo obutambi amasimu agajjawo ono minisita wa Kampala mwanyina ani yamuwa ekifo muganda bani yamuwa ekifo ekyo ekyokukola mu parishimani kabanda muganda woyo omuto ani yamuwa omulimu ogwo mbakube boyo omuwala omuto mukube nga banyumya mukube mujjewo naye awonye profesa eryabimazi naye data esigaddewo kati kasitajjayo omutwe nga mbijjayo byonna njabbiwa muhoozi nedda mubanoonye kyabasoma kyemasindi mbwaggwe wasoma kyemasindi emyezi 8 wepange kwasoma 5 years mubikube ebiso bife mubinoonye buli ekyabba ku muntu mukinoonye mukazi wakyo mubinoonye byonna gye biva mukazi wakyo wajja mutwale mukube empiso 10 ukijja mutwale ate poliisi erina eddwaliro mukikube empiso 10 tusirike enzinyo bagende baziike mayiti muzibifuule mayiti
use revolutionary methods kasome kuba abantu nebekuba abasawo mu binoonyi ebifaananyi byabyo tubinoonyi wekijja mu ddwaliro lyonna mu bisaasaanyi wekijja mu ddwaliro lyonna okukijjanjaba oba mukazi wakyo mumukube empiso 10 afe mukazi wakyo oba omwana wakyo mumukube empiso 10 oba kimwe. You don't need to beat up these educated people. They're not throwing stones. Monoonyi yabiragira in many cases abadayana bakozesa bagunis. A trained policeman cannot butter a medical doctor atwala emyaka mwasoma kimwe emasindi musomanya emyaka emeka mungwa mmwe emasindi musomanya emyaka emeka mukubiba dokita kisobola okuzaala dokita gwe abazadde ba dokita mutuveeko musajja gwe kyalikizadde ku dokita bizaala babbi ba mbuzi bizaala babbi ba nkoko nabyo byennyini teriyo a highly trained policeman. Nti magambo ayinza okulagira poliisi ekube ekirochola nono wamaje kasigazi bebakola ebyo ochola ne kasigazi bebasobola okukola ebyo. A policeman can pound, can order these illiterate person medical doctors. Where is the medical doctor? When the other day you were bringing in Cuban doctors, what type of police leaders do we have? Is Kasigazi, is Ochola. Ochola is the Sinairo. Is Museveni who is keeping a Sinairo man on the job because of Ochola to get votes in Toro. I see. No younger, no Tradon, no you, what a word. I just I know you can come. They have executed names. Where do they have votes? Because it's how many people from Toro have you recruited into the police force? Because you are the Inspector General of Police. How many? Sibanji. Yes. Zimbabwe, Nina Maje, Nina police, Nina military police, Abankum. I respect the police, but no sensible policeman, educated policeman. Let us not the command of the right police. And in many cases, they use goons. These highly educated policemen cannot be a comedian in a police uniform. A comedian in a police uniform. They can justify such action. It is only, you must see or no. It is a man like Oyo. The Munene word, no you to kuzanya mizanya ya committee. Oyo. And police in Nanga. One day, they will pick him to play comedian games. And you when you uniform your Obama topical Zama Wameka. No, you get your horse and you will see. What I get a police? I just see the police and I get a Yobusil. Enanga in a Genesis book, a metal from the Genesis book of records. It is Zenanga. Who followed the metal? Comedian in a police uniform. I get a Yobusil. There is no police that can beat up women. There is no police that can beat up highly educated people. Abajanja banyoka, abajanja bachitao. Let us trace where they came from. I will tell you. Kastabali tabana babu mudwali mbabembe shokum mbabali abutwa. Kaleta mukazi wabo mumu kubali abutwa. Bwe mukira banga cyo cyenyini cyekize eddagala mukikubali abutwa. Ekyasama batwala mu gwanika. This is me, I'm not inciting, but I use revolutionary methods. Omwana bwagana okutegera mu nkuba kunyuma amatako n'ayogera. You cannot order a highly trained era batugamba Gundi yagamba Gundi Museveni if you want a brutal police recruit foreigners. I don't know where Ennyo comes from. They might be Museveni tells you if you want a brutalizing a police, get foreigners in it. But in the army, once you put in the army, nobody can buy foreigners. No, the Sudanese ran away from Amin. I see. Yes. But because Manya to share in Gaviki, Tewadi muntu asobola to order. Kuba Nadini, you negotiate with them because they're educated. So, but doctors, they're educated. Now you don't know, academic papers, or why is it fit?
to be a physician for the president. Or is fit to be Bamuletao, Ngabaka Kuambaruako, organic case, organic business in Gitandi. Read this book of mine. How Museveni? Yes. Who's this trusted? Muneveru kwa Chabamukon. Nsaba Katonda. Nsaba Katonda Mukozo, Akula Alimekufa, Atukem Sent to Kubu, to Mukwat, to Munwes. I grab Amkozesanga. Babby move. Katifina. As I'm going to remain to be out of service for a month, Ninda Kuwa time, Kankuraka Sajakabuke. Ninda Kuwa Katambi, or a very Ababuket, look it up God. Mitala, because Senyonga Babaji, then gardenated Ninda Kapwa. But one in Gavan to read to Mulino, the history of Teddy. Naka kasajja kwabukedda demo okeza kono nyoko byokeza kasnika sajja gwi bwakitodde dimu n'ovuba sepowa wali kasajja kavubi sepowa todde dimu atayagala kuddayo akati ya provoke me. Let me give you the history of Bujingo ani ya mulwanyiza pasaka. You see my calendar is different when you see these vehicles around here. Tukulugoda lwe Masaka. Nze sivuganya na Bugembe. Bujingo. He must be arrested with his malaya. Put in the kakati kukobe musajja gwe. Mugenda kwewulira ku pasagati. Mugenda kwewulira ku mitala. Mitala mugenda muwulira ngayo. Mugenda kuwulira mitala ngayo gera kati nkyabiza. Kasajja akayina omutwe okukulinga ensusuuti. Kasajja kwabukedda. Katonda yaddira ensusuuti kasebowa n'agifumita mwama. Mulimu abayina emitwe nga gya ssejjembe. Nga Katonda yasanga ng'emitwe giddeko. N'addira ssejjembe n'amummunamu amaaso n'ennyindo. Abamu balina emitwe gya ssejjembe. They are like the brain. Brain in my opinion efaanana nga bufe. Kati waliwo abasanga nga biweddewo. Katonda emitwe giweddewo. Katonda n'awummulamu ebituli. I'm going to leave you with the story, recorded it, who were in financing Teddy, the lawyers who met Teddy at Entebbe, Nabagabire Chemisana. On a passenger girl. You can see my Kirantire. You see my vehicle, could wear Masaka, Kakako, a sick cotegus in Namukazo, Bolivo do Kolimanju Kabumanius, Kubanga, when I met the Kubijin. Bargain that Joe, Gagenzewa. Yagende embali batwala nabanja yafuna abantu bana nabanja n'ekikazi ekyamutwala omukazi bamukyawadde abantu b'embali tebagala mukazi we buli muntu yenna owe baawe yali yafa naye yafa bubi n'atwala ebintu byonna ebintu ebyo mubirikirire abakazi abo abayawukana ne babba baabwe ne bababba ne bajja mu public life ensi ebayinako obubi bungi. They don't know. Uyu mukazi w'embala abantu bamukyawa ndi yalwanyisa gali wangu n'alwanyisa nabbanja ye yamutwala n'abantu bananabbanja mulayikira n'akangabala bwati nabbanja n'akangabala nga Bujinga ajjuzizza nabbanja yakangabala bukangabuzi n'abantu bana nga tayina yeeyita mayinja nabbanja abantu bakwagala nnyo bamunyuzanya kadudi nabbanja muzenyi bwa kadudi ate wakyalagira nekikola uwa era juvula bana bayayi bamuvaako yakwata ku bulangiti sikatono bamutirire oneke n'amulemerako oneke nze nabbanja oneke yamusinza amaanyi oneke asinza nabbanja amaanyi nabbanja yepankira ku oneke n'alemerawo sigenda wa Museveni nemugaa nti oneke nga tavuddewo ngezi yes nze nga ni nabbanja nga Museveni aneetaaga nnyo ku mobilization nedda oneke amala kuvaawo nabbanja kasomwa emmotoka erimu esikoti ya Museveni wofuga olumu olubala nze nabalema ndi wange emyaka 10 katemba wabuyo omwana yali aluuza mbu asobola okunjooga nze mutali wa Yohana Mirundi abalina sente okuva myaka gyeki mu 1900 onjooga niyo tekiriyo tobikkirize recording akantu kange ebyuma byababula gye biri